Amanya Sekiganda Ronald, Midfielder Sports Club Villa. Tuli wetegefu ku game ya fencha nga tumaze last training ya fe okwetegekera game yencha abasambi fena tuli mu shape bulungi era nga tuli wetegefu okwenga nga Busoga okufuna point sesatu encha nyongero ko olaba bugs bafe baje mu bungi balaba game yencha kubanga tugenda wayo kyonna ekisoboka kulaba nga tuwangula game yencha.